obaka bungi bututukako nebajja ne bagamba yogera n'omusajja omusajja gye yayagala gye sikwogera boogeze naye ate banno n'abalala ne babayitamu kubanga Museveni ekyo kyakozesa okwawula yawula abantu asima atemula omuntu wo ate n'agenda n'apoloota abantu be gwe victim ate nofula nofuka kugobisa. It is the final channel, Be In The Know. Bobby Wine. Yavu deyo na ategeza. Mbamu sindi kila wama kabanji. Okuveri mu government. Ngabako isane kubachari hive abamu. Na ye chila bikachimu tami. Na avayo na ategeza mulu watu nti. Taina chako gira na mwami Museveni. President Museveni. Taina biya kutesa na ye. Na gamba. Balikira omu sindi kila abantu. Kanchikuwe nga yeke njini ya cheyo gerera. Baganda bange tusinka nyorwa lero. Gemitima jafe menya mivu. Na inge meyo jafe. Begumo nyo gejini. Tusinka nyorwa lero. Gamekwa no jafe banji. Tituli nabo. Nakuruwa lero. Netuwe baza katonda. Uroi chisera. Chiyabatuwa. Tuwe baza katonda. Ulewe nabi bali kukuita. Mokubanga katonda ya tusingo kutegera. Era tuwe baza katonda in advance kwa tumanyi ajapa susa embira yona jivali. Bade wano nenengira mkulu wano biani adri nsawa ovyo kubantu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salamu. Nendo za vinji. Uingiri jetuli mbaganda bafi na basiramu. Uwawoze bimwana wa basiramu. Jaja angazala mama. Yali musiramu. Mchana musiramu wa miaka chenda musambu. Na ye aga achamu kumye. Irabu ligion tina nyo kuwa nila kuwa nangi. Ndipu seno njise mula bandina. Kekana ndira ako. Na ye mugana genubian ya singo kusembeze nyo usiramu. Nage ni musembeze nyo ukristayo. Na njagaza usiramu mingu tegera. Nena tegera edini yange. Yone ye Ugandi mpianga bantuwa kwa atakana. Wadewa mawanga ganja ulo, wadewa mdini ganja ulo. Ngiarimu saja mnubi, zinimu saja mganda, nenga tukwatagana angabu uluganda. Kuwechi tukata bibirozo vetu ina. Tuwachi njo gira nyo kunubian. Kuwa to me, he represents Islam. Kinewe tuwali mogeto, newe tuwali tuchayeno kuchaka lakua wabubuka. Ye mtugwe mmanyi achasenze discipline. Haba mmanyi munanjulira. Gane mkusiba, ngaba munga chituwa banga na basiramu, na inga mwili ya mwe kwezi. Ulokuwa HTWA, nizikiriza ya mwanafe. Atenga mwana watu, uliotuba mkusiba. Nubia ni asiba na emi kisafi, natu jifena wamu. Katino, chechucho mwendo, echokuwena na basiramu. Irani musanyu funyo, ulualero, tutusabye fena. Unumwezi, jaja angiyankuza, antegeza, jimutuku funyo. Irato sobola kusaba, chwe ya gala. Ala na atachukua. Ngawe mbaga mitu sinka nye mkasera kano. Nge mti maja femenya mivu. Siku lwa fifika. Aba people power ba NUP. Na hiku wangali una. Atengo kunyigirizi watu kwe kuhira. Chata nikiramu baganda bafi ya basiramu. Simu waka gumusebi nisesa kujise. Nebatemulu wa mama sheik. Nebatemulu wa paka kati. Tewali ripoti. Yale furumye. Tewachi nyumilanga kecho. Era ne wajja uno kuti anga bamba tyano kuchogerako ne bakwata abana baba siramu ne babona makomera buli muntu ina kabenga simu siramu no mubuza abantu abasinga okubera makomera be basiramu kugamguli ngo ku musango okubera omusiramu wanu mu Uganda basiramu no mali be baba denga bachogerako bokaboka na ye buli wola be kizibunga chituka kumulala no tochogerako kiba kisonze uwo. Yandi bade musiramu asubirwa ukugera ukunyigirizwa kwa basiramu kuba oboli yao banyi baluza kikiri kusaidia basiramu yoka tichako mamia kajiri jaita nzengo omuntu wamane banange we twatandika okwogera ku mazima olwo ne tufuka balabe babo abali mbuyinza ababaini muntu era ngo omuntu yena yena kuba mukwano gwange oba okunjogerako obulungi ebizibuwe biwe bitandikira mwala ba Sheikh Anas Kalisa. Kiyaringa msa jaribiye na yuka sayata ni kukogero hulonji kuchagulanyi.
Nei ya fabu atyo. Efaje, tebaji tunyonyola. Wachili ya balabatu gama nganti COVID. Nei tebatu nyonyola mfaye. Mkade wange, mkade wafe, Sheikh Nuh Muzata. Uluo kufuruma, ufurumi ya gendobozie, na yugira angamazima. Na hii afabu hatu, paka kati, tewali asobola kunyonyola mfa ya Sheikh Muzata. Ateche naku, echiri ku government yenu, tubi yugira kubatu cha enu moka, katona chatu wa domoka. So tuina ukoze sabuli kadike tuina ukugira amazima ukumekinga shua jituleka amazima ago ga planting idua kubanga abanyigiriza bana Uganda bafuba bakulwanyi sembulamu ne mukufa tumanyibulu nyindi Sheikh Muzata yabiyogira angako elaya tugamba na tugamba nawe yekirira nyabajja kulya omugezi Muhammad Kirumira yatugamba yogera afa na tayogera afa Yesonga lwaki tuina okwogera nga tukyalina omukka obuzza. Njagala okukibalaga baganda bange. Era namwe mufumiitirize nti oluvannyuma lw'okola ffe abasinga kye tukkiririza ng'okuggyawo omuntu ate bafuba n'okulwanyisa memory ye kubanga tukimanyi nti Sheikh Muzata yalekanga zikutuba nyingi eziri recorded. Obera otambula, nebo obera Dubai, nebo obera Amerika, mwana Uganda bauli ya Sheikh Muzata, wadali Uganda. Wadali Magombe, era, tuchauli ya Sheikh Muzata. Neba fubie nyo, okuluanyisa the memory of Sheikh Muzata. Jagalo bategeza baganda bange, abasiramu. Okuluanyisa memory ya Sheikh Muzata, no kuswaza swaza elinyali, eyo sin mistake. Eyo sin sobi. Okulengeza elinyali no dima hamo ichitibwa, ne wankumade ya malada okufa, eyo sin sobi. Bageza ako kulwanyisa obukulu bw'eddoboozi lye kuba tumanyi nti omuntu kasita ayogera amazima ne bw'aba takyaliwo amazima ago gasigala gakwata ku bantu abasigadde nga bakyali balamu ensonga lwaki tukyasoma ebigambo by'aba Malcolm X ensonga lwaki tukyagoberera aba Martin Luther King n'ebirala ebifaanana bw'ebityo tekyakomaawo nga bwe mbagambye ffe abamu twali tulowooza tuli safe nekijye waffe mbaka tuli ki Gwari tegona bakuita omwezi nga sisinkanye Bishop Kagwa. Muna jukira nti Bishop Kagwa fe tuli ba Luganda kuba fe na tuli ba Mbogo. Era batu kuba koti ya gas olumo nga tugenze mu kigwa kya fe emuguru kubajja fe kaira okungana nga be Mbogo ogwo musango okubeera mu kika ekimu n'ekyakulanye kubanga yogera mazima. Era Bishop Kagwa naye yafa bwatyo paka kati tutunyonyolwanga mfaya Bishop Kagwa tichako mau zali tezinaba kuwera sawa abiri munya nga saba sumba wa fe Dr. Cyprian Kizitolwanga astudde doboozi lye n'abanja abaana ba Uganda abawambibwa kati balina musango naye nafa mu ngeri bwetyo era lyakomaawo kati ffe abakyali abalamu kikulu nnyo tukiteke mu bwongo bwaffe kubanga tumanyi sebasobola tutapenale batumalawo so tusinkana olwaleero mikwano gyange nga byonna tubirabye ebituuse ku abo abaamanya naye nga biri mu kutuuka ku bantu bangi nnyo ne bwetwogerera saawa zino waliwo gwe bali mukuulamu enjala ne bwetwogerera saawa zino waliwo gwe bali mukuba emiggo ejalekereke nga talina musango tuli wano olwaleero nga tusabira baganda baffe abo abatemulwa abo ababuzibwawo n'abo abali mu kuvundira mu makomera nga tebalina musango bangi nnyo mu abasobola okukomawo mumanyi babakwa ne babambaza obulu oba akakofira akapipoka kubanga bagufuula musango ne bateeka omusango nti bambadde ebyambalo by'amagye naye mwenna mulaba n'amaaso gammwe ekigenda mu maaso n'essaawa ya leero ekyankwanzi nga basiviriani bambadde engoye z'amagye ziriko ekigambo UPDF bali mu maaso ga Museveni abo tebalina musango n'ebirala bifaanana bwe bityo tetujja kudda mu bitunyiga byokka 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 kuba n'abatusookawo byabanyiga naffe bitunyiga era bwe tunaasigala nga tubyogerako bwogezi n'abanaddako nabo bijja kubanyiga bakadde bange ensonga lwaki twesobolayo ne tuleka amatiri gonna gonna
kubanga twali twagala okulwana eddembe lyaffe n'ebyabo abalingaffe n'okusookera ddala eddembe lyaffe ng'abantu era kitu kyaliko paka kati ensonga lwaki baganda baffe bali mu kkomera olunaku lwaleero kubanga bagezaako omungereza kyakiyita breaking bagezaako bamenya emigongo bagezaako obbanafuya emyoyo gyabwe banaffe abamu ku mmwe mumanyi nti bagezaako bakozesa nga bait oba nga bagain obubaka bungi bututuukako ne bajja ne bagamba yogera n'omusajja omusajja gyeyayagala jasi kwogera boogeze naye ate banno n'abalala ne babayitamu kubanga Museveni ekyo kyakozesa okwawulayawula abantu asima atemula omuntu wo ate n'agenda n'apoloota abantu be gwe victim ate nofuula nofuuka mugobisi era engeri gyagezaako kikola ne mu famire zaabo bannaffe baasibye nti omuntu omu ajja kutuukirira agambe naye waayi oba gosibisiza banno lwaki toyogera n'omusajja nakyogeramu nakyogerako nga siri mu lwatu naye ni mu lwatu nziramu nekyogera nti tetugenda kwogera na Museveni kuba tetulina kyetuteesa naye abantu nebaasiba tebalina musango n'ogumu bwe baba balina omusango babatwale bawoze mu mateeka kuba ffenna tewali ali waggulu w'amateeka eddembe lyaffe siri akugula bunusu eddembe lyaffe siri akwegayirira lyatuweebwa katonda ate ne likakasibwa ssemateeka era nga tumanyi tebannakyemalira bangi bakoze ebintu ebifaanana bwe bityo gye buvuddeko naye mwatuwamaliriza bagenzi so njagala okutwala omukisa guno baganda bange one okubeebaza olw'okuguma okwebaza famire z'abaganda baffe abo ababuziddwawo abatemuddwa n'abo abali mu makomera olw'oku andasitandinga embeera gye tulimu n'olw'okuyimirira wamu naffe bino twabisuubira n'ebirala bingi nnyo bangi tukombye kusibwa abalala bakuli mu kukombako n'abalala tujja kusibwa naye njagalo kiddamu kyogera mumakati wammwe baganda bange abasiraamu nti tetugenda kuwanika tetugenda kukkiriza tetugenda kwekkiriranya tumanyi tikinyigiriza nnyo famire z'abannaffe naye nga nkyakkirizibwa okukyala ekitalya nga tebannaba kutuweera nze ne bannanga bamu obutaddayo kukyala kitalya kubanga buli wetugendayo tuvaayo ne twogera embeera eriyo nagenda era nenjogerako ne bannaffe abasibe ne mbagamba baganda bange bano abasajja babasibe wano kuba balowooza kyekigenda okubanafuya nange kyekigenda okunafuya kubanga bakwata mikwano gyange ab'oku lusegere abasajja bato abatalina musango nga balowooza kyekigenda okuŋumya era nabo ne banzaamu amaanyi ne bagamba obatuvundira wano katuvundireo tukkirizanga kuba oliba oliddemu bannayuganda emiliyoni 45 olukwe so gye kaweefube oyo gwe tulimu baganda bange manyi bulungi nnyo lutalo nga luno olw'okwenunula olw'okuza eddembe lyaffe nga bononye bizinesi z'abannaffe nyingi nnyo nga bakise bannaffe bangi nnyo nga bangi babawaŋŋangusiza wabawo n'okuggwamu amaanyi kuba tuze tubiraba abamu ne mutuuka ne mulugamba naye bannange tunaatuuka naye njagala okubajjukiza mikwano gyange Museveni anyigiriza Uganda okumala emyaka 3 emyaka 30 bukyanga tutandika kisinde kya people power kati kiri myaka 3 newe tumutuusiza mulabawo ekyo njagala kibawe essuubi kibawe okukkiriza kyono omusajja tugenda mujjako ate tetugenda mu byakulinda mulindako okulonda kubanga twalonda ne tumuwangula yes fesi gye tuliko yakubanja buwanguzi bwaffe naye njagala obbategeeza mikwano gyange tibyenzize edualize nga nze ng'omuntu nti eddembe tebalikuwa oba oyina odditwala nalo so eddembe lyaffe Museveni si yajjo dituwa ffe tugenda okulyetwalira ayinza okulowooza nti atupoyeseza kati naye ajja twekanga bwekanzi
Manyiti afuba nyo okuba siga mu bambega era namwe bwe mba mutambula mutamubere bagezigezi ngachi awunja koma okusonga eyo bakakasa mutegede naye njagala okumaliriza nga mbategeeza emikwano gyange nti kaufube gwe tulimu tuli ku kituufu tetulina tteeka lyetumenya tetulina musango maaso g'amateeka maaso g'obuntu bulamu ne maaso ga Katonda yensonga lwaki n'aba batunyigiriza beekwasa buntuntu bulala so tugende mu maaso nga tulemeddeko jajjaffe jajjange omukadde Hajjat Aisha Kyosimbonanya e Masaka yanjigiriza ekintu kimu ku busiraamu yangamba nti mu busiraamu ekintu bwe kiba kikwesitaza buba oyina imaani emala kikwate n'engalo zo kikole ki buba tosobola kijjawo waakiri kyogereko bw'oba tosobola kyogerako waakiri kikyawe so sirowooza tosobola okulema okola ekimu kw'ebyo ebintu ebisatu njagala obasaba tusigale nga tuli wamu mikwano gyange tuleme kuva ku mulamwa obulumi bwe tuyitamu buleme kutujja ku mulamwa twewale okwawukanayawukana mu ngeri yonna yonna kubanga atunyigiriza awo watwagala nga twawukanyeawukanye amanyi tulina obulumi bungi bwe tuba tetulina gwe tumalirako obulumi bwaffe amanyi tuyinza okukemebwa okubumalira ate ku bannaffe so tubeere wamu mikwano gyange tusigale nga tutunula wagye tulaga tusigale nga tutambula naye nga tuli smart nga tutambulira mulimu bano batakyemalira beekanga bwekanza agenda okutunula emabega ng'akawempe bakasseewo era yina okubeera enkola yaffe bakadde bange njagala obeebaza okutuma obudde buno nitusabira abaganda baffe tulina enteekateeka nga bwe tubadde nga tukikola mu buli Ramadan okusibula abasiraamu era tujja kuba tukikomunikatinga nga tuyita mu deputy secretary general waffe tubeere bagumu baganda bange tetwekiriranya ate tuleme kugonda waliwo omusajja omu Malcolm X mwagala nnyo musajja ali Amerika naye yamala n'asiramuka ekyasiramula Malcolm X sijja kigendamu naye yatuyigiriza ekintu kimu yatuyigiriza nti waliwo ekiseera we kituuka nga tebagenda kukuba luyi ku ttama limu okyuse ttama ddala era natuyigiriza nti omuntu oyo bakuwa oluyi ku ttama eryo making sure oluyi olwo talukuba muntu mulala yena yena gwe gwabasembayo ensonga lwaki omujiji gwaffe tulina okumakinga sure nti Museveni yeffe basembayo okunyigiriza tafuna chance kunyigiriza bannaweebaleeteako kubiza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ekyamazima ebigambo by'omukulu tebabiddamu naye kantwala omukisa guno okumwebaza okutukulembera obulungi taata fe tuli bakkiriza era tukimanyi nti saawa yonna Allah subhana wataala agenda tutwala eyo entebe mu ntebe nshaka tuli mu saawa ya juma kampite sheekhu waffe honarebo atuya adan ate tubategeeza eprogramu eddako jazakumullahu khairan allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah أشهد أن محمدا رسول الله
Rasulullah. Okukwaba de kusaba okwategekeddwa aba people power ali ku kitebe kyabwe eduwa ku lwokutaano bwe kyabadde ekyo. Simanyi gwe kyokirowoozaako abaakwatibwa baakwatibwa lwa Bobi Wine oba tebalina musango. Yaba baakwatibwa lwa Bobi Wine yali akoze musango ki okuvuganya oba ye teyalina kuvuganya? Naye agambye talina byakwogera na President Museveni, talina wadde kibayinza kuteesaako era n'asaba bonna bonna be bamutumira mumwesonyiwe. It is the final channel. Be in the know. I'm out.